Go there. Naye tugenda mu katemba, abantu basobazanyira. Go there. Why are you speaking to me? Abantu bonna tebalina magezi, tebategeera. Ekikulu, ekikulu, Luganda. Twabadde wano olunaku lwajjo mu meeting ne tukkanya nti ku mulundi guno tusigalamu, tutunule ensonga nga bwe zigenda okukola ki, okutambula. Bannaffe aba legal committee olwedde ne bakola ne minority report, nga tuba tuwuliziganya nabo nga batubuulira nti waliwo ebitatambudde ki bulungi. Kati tutuuse wano, n'ensonga tennaba kutandika, batugamba tukole ki? Tufulume. Ze ensonga zennyini ze twakolanga mu mwali. Ekyo kitegeeza tugamba bannaffe bali nti waliwo abalagirwa, naye nga naffe bali baba balagira nga tewabaawo ng'agamba nti ebintu biteekawo list. Bwe tuba tugamba nti tetukyalina mulimu gwe tusobola kukola mu palamenti wano, lwaki palamenti tetugivaamu? Tuba tugigiremu ddala omulundi gwekyo nakyo kino muki kiba mu ddiiro. Otherwise kiikiridde, tosobola kutuuza babakawo n'obagamba nti leero tusigala mu tutu, tolina gwe walagirako, ate n'obagamba nti musituke mukole ki, mufulume. Tulabiranga mu katemba wa kikaaki.